basubuza basamu na banyabo nienda kusiba Ruhanga erizoba nerinjawulo omuri kumanya tuine omuntu w'enjawulo mzee wanje tata wa Babi Oliko Mapo Media TV mzee wewe bari munonga kuija wewe bari munonga kubanikwe nimeka kumureba ukaje ishaba ijaha bakurebe ukache n'omuntu mukuru munonga kawe kajambo ko zeni shaba batere kajambo wewe bari munonga mzee baramusewe n'ekigambo kimwe cyonka abantunga mu muriro muta bera kwija nagira mushaija ku mukawanyu ramu wanyu murebekira korateho bera mnonga mzee nomuga tweyanza tata mzee webare kunkunda kandi webare kunyesiga n'umara wawe manzi nanyi mzee ninyenda kuraganisa omaso k'abantu bantunga mubona tinkubasa kushwaza nzakora cyona kindu kubasa okeze kitinisa omusiyona Oliko Mapo Media TV bantunga mu nyino bubaka nyino butumwa okuruga wa Babi yanjirangu bagambire umwe bari munonga okumukundire cyojo cye bari munonga yanjirangu bagambire unabakunda munonga National Unity Platform teacher politics wenka nitwenda okubebembera okuza omu Uganda ensya Uganda eyo kwingana eya equality okwenkana fena Uganda eyo businje Uganda etari mu bworo nimanya ebizibu byanyu nebikwishana n'ebizibu by'abanya Uganda abo mu bichweke bindi obworo mashomero mabi marwaro mabi n'ebintu ebikwishana nkebyo kakati bachali bange neronja kade basima busimi tikisoboka ate tugenda kukikola nga tuli fenna kubanga batwade examples ezenjawulo ebiro mu Kenya mwabireba nitwe tubasa kukikola muriyo ni murebo buli bwenguzi sente ezino kubereza abantu mutwalo mulamba omuntu omuyeka yazibba ate bamala okuzibba n'ateekawo obulimba balolozesa abantu nti buli muntu ali mu West ali bulungi ate nga si bwe kiri amalwaliro gamwe malungi amasomero gamwe malungi emihanda gamwe mirungi katokiraba so twagala okubikyusa buli omu yeyagalire mu Uganda ye ekyo kisoboka ekyo tugenda kukikola tunulire ebbeeyi y'amata nusu 5 lita nobasoko okureba ekitooki ekyangu ekiti nkaba bakukiguza 2,000-3,000 lwaki kubanga infrastructure bajonoona abalimi gye balimira amatooke ogenda okulitayo n'emmotoka tesobola kutuukayo ate bino ebintu byaliwo. We are not only going to start them now. Uganda was better in 1970. Abazeyi abaliaha ni mchimanya ngu omu 60s na 70s okabano basokuzo omu irwariro without money bakwa treatment bakwa nengo yensya wagarukomuka naye kati wazo mu irwariro aboro benomanya gwabwe
nabagiga binumanya gwawe ekyo tekirina kubeera bwekityo nyenda inywe myeto mutwale oba obutuma mubutwale mu geto zonna mubutwale mu saluni zonna mubutwale ku bodaboda stage zonna mubagambe generation yaffe erina okukyusa ebintu egi generation erina responsibility ey'okuhindura ebintu. It is very very possible. Temukkiriza muntu yenna kubaawula mu mawanga oba kubaawula mu madiini. We are the same, we have the same problems, and it is the same solution that we must find. Temukkiriza muntu yenna kubalowozesa nti muli violent. We are not violent, and we can change Uganda non-violently. Yes. General Museveni na banywanyi be bakaba bali emyeto nkitwe bazo mu kisaka bita abantu bakwata obutegeeki kandi itwe titukwenda obutegeeki nitwenda obwebembezi. Twagala bakulembera nga abantu be ba boss nga ba leaders ba servant. Omuntu yekoyina okubeera boss nga politician oba omukulembeze nga akutya baba sente z'omusolo ng'amanya nti ojja kuba akalulu omuggyeko. Naye mwakuba akalulu mu 2021 ne muwangula naye ne bakabba. Eno mu West bangi babasiba naye bangi mwatuka ku polling station ne bagamba bamaze dde okulonda temugenda kulonda. Tugenda kubijjawo. My message to you is don't give up. Don't give up. Let us keep going. Let us keep going. We shall reach where we want to reach. Oh, Liko Map Media TV. First lady naza kuba na so abantu bentunga mateme muli banjawulo ba first lady omukadde ava wano n'omupya ava wano. Naye bitule birala nga Karamoja nga Busoga nga Acholi nga Lamu nga Arua nabyo bijja kuba byenkanankana n'entungamo ne Kampala ne Mbarara ne Kabale ne Busoga everywhere. That is what we want to do. That is what we are going to do. Njagala kumaliriza ebindi niza kubigamba radio abokuba obwire bwagenda konka ninyenda kubasima munonga na kubawa confidence. Don't give up. A day is going to come. Olunaku lugenda kutuuka nga gwe olaba oliyala ebyo bigenda kukyuka. Tugenda kubeera mu Uganda empya nga n'omwana aba eri wansi ekyempene nga talina sente ng'abeera onagamba when I grow up I want to be a president. Ebiseera bino bigenda kukyuka nga wadde oli muntu wa ghetto oba oli wa boda nekkuba ng'oyagala ogenda okufuna operation nga teweetaaga kubeera ne sente. Uganda nsi ngagga nnyo. Singa obukulembeze bulowooza ku bantu baffe by now eno wandibadde tewavaayo jasimata wabula wandibadde wavaayo milk products nga ziri already processed. Wandibadde wavaayo cheese nga wavaayo ice cream nga tumu exportinga mu nsi yonna. By now twandibadde tuprocessinga ebintu byemukola wano. We don't do that kubanga abatufuga bagala musigale nga muli baavu ng'akuwayo omutwalo gumu 15,000 1,000 n'omulonda. We want to change that and we shall change that. Lete tusobola kubikyusa without you. We have to come together, all Ugandans from all walks of life. No basakuba omunyankole, no basakuba omukigani ng'omufumbira, no basakuba omukyoli, no basakuba omusoga, konka itwe twena tuli omuntu omwe. Tulina ebizibu bimwe na solution eri emwe. I want to call upon all of you, the people of Ntungamo. Bwe mulaba nga kikutte e Kampala nammwe mukikuumemu wano nalo. Njagala okubasaba abavubuka ba wano tutekinge example ye Nairobi eye Kenya. Temubeera violent. Temukkiriza muntu yenna kubagamba kola fujjo. Naye njagala mumanye it is your right to protest for a right.
dembe lyammwe okwekalakasa bwe muba mwekalakasa mu ddembe. Dembe lyammwe okuyigiriza bannammwe. Ekyo tulina kikola nga tupasinga message mu bulungi. Finally, njagala kubasaba buli wa NUP ali wano, buli wa People Power ali wano. Obeera ng'olina gy'otambulidde, njagala otuweese ekifaananyi ekirungi. Njagala obeere nga yegwe Bobi Wine weewammwe, yegwe Bobi Wine w'omu Kirombe, yegwe Bobi Wine w'oku border stage, yegwe Bobi Wine w'omu Geteyo, yegwe Bobi Wine w'omu taxi. Mupasinge message ennungi eri positive. Baleme kubayita abakozi ba fujjo, baleme kubayita bayaaye, naye bagambe mwe muli bavubuka abaagala Uganda ennungi. We have a challenge. We must challenge the old people to know that we are also old enough to make good choices. This is the time. There's no other time. Njagala kumaliriza nga mbeebaza nnyo abantu b'entungamo. This is a special place to me. You are special people to me. Muli abalamu banje. Mukampo omukazi emanzi. Akija n'emigisha yonna yankole. Akija n'obwenje. Nanye akampindula. Akantoro mu buhiri. Akampindula presidential material. Oli ku Map Media TV. Buli muwala yenna mu ntungamo fuba okubeera nga Babi, ate buli mulenzi yenna ali mu ntungamo fuba okubeera nga Bobi. Tugende mu Uganda empya. Webale munonga urukundo igumeyo basebo na bagabo. People power! Power! People power! NUP! Everywhere! NUP! Ayaba! Oli ku Map Media.